Basatu kw’abo omusanvu okuyina wa poliisi ku ddaala lya ASP abaakwatibwa ku by’okubba eddagala mu disitulikiti y’Ekyenjojo ne Ntoroko gyebuvuddeko balabiseeko mu kkooti ey’omulamuzi w’eddaala erisooka Kyenjojo olwaleero. Mu lutuula olukubiriziddwa omulamuzi Babu Waiswa bano baguddwako emisango okuli ogw'okutunda eddagala lya gavumenti, okussaawo amatundiro g'eddagala awatali biwandiiko n'okuba n'eddagala eritakkirizibwa kuba mu matundiro g'eddagala. Tom Bwambale omu ku bavunaanwa eyakwatibwa ng'atambuza eddagala eribbe akkiriza omusango era omulamuzi n'amusalira ekibonerezo kya kusibwa emyezi abiri mu nkomyo. Abalala ababiri okuli wa poliisi Yusuf Kule Katuramu ne Dance Blessing emisango bagyeganye era ne basaba omulamuzi akkirize beeyimirirwe nga bagamba nti omu ku bo omulwadde esonga omulala alina obuvunaanyizibwa obw'okulabirira famire ye. Kyokka akulembeddemu oludda oluwaabi Joel Kakuru awakanyiza okusaba kw'abano ng'agamba nti gavumenti eteeka ssente nnyingi mu kugula eddagala nga bavunaanwa balina okuba eky'okulabirako. Kakuru era ategeezezza omulamuzi nti singa bano bakkirizibwa okweyimirirwa bajja kutaataaganya okunoonyereza ku musango guno. Bw'atyo omulamuzi agaanye okuwulira okusaba kwabwe n'abasindika ku alimanda mu kkomera ly'Ekyenjojo okutuusa nga 23 omwezi ogujja. Abana abaakwatibwa mu kikwekweto kya NDA bakuleetebwa mu kkooti ebundi bujjo wiiki ejja. Bwe bityo bwe bibadde eruddeyo. Ate okweyongerayo ne NTV kusawemu ekitongole ky'amawanga magatte ki United Nations Development Program kyeyamye okuwa obuyambi eri omukago gwa East Africa okuyambako mu kuddukanya eby'obusuubuzi.